Mwagadi yomu kwa wakulu betumanye nyomu Uganda abalude mu musika ebyo kuimba ne wankubade azigeza ko ebintu bingi ageza ko kuimba na achikuba nageza ko producing na achikuba nageza ko kutravelinga na achikuba nageza ko kubera businessman na achikuba however much ebyavuva ku byebbala ye esangibwa along Akasha Avenue twabitegeera KCCA no musango yaguwangula which is okay is one of those businessmen abaina chebekolede okuva music albums okitegeere naye ate right now yageza ko ebya politics kale ebyo kale bichaganye because ya kesi mbao two consecutive times nebigana now Ruggedy avudeyo nayogera ku nsonga za wimbi abagende guru ne bakubibwa not only that omkulu no Ruggedy avudeyo na abayimbi abamu amagezi excuse me avudeyo na abayimbi abamu amagezi about what to do. First of all, aba divisions eba joininge ebine byenjawulo ebiri mu Uganda ebikwatagana nembera za abayimbi. First of all, abagambi, if you can't join Uganda Musicians Association, of which yet ajagala nga ye Ruggedy, join Uganda Promoters Association. If you're not a promoter, if you don't do as an artist and as a promoter, then definitely join Jibaita Culture Forum. Ontegede wunyo, katuagadi ntegede akantu kano. Bamazo kutegeda mno Museveni, omukulu, Mr. Museveni. Wewe wandi sebalua lori nsa njimani wajira vieko. Wajira vie? Ebalua ya Museveni. Ya wandi sebalua. But mbalua eno yade addressing two parties. Yade addressing Ministry of Gender ne Uganda Culture Forum. Jetuandi senga National Theatre. Ne waluwe chintuweta Culture Forum. Elimu ba wamanyi wunabana walimu. Mulimu olio mchala. Madamu oligo sagara kuongedako. Mulimu Ruggedy. Mulimu Emma Carlos. Sinaba lava sigade. So Ruggedy yorewe mnu president has addressed eri Uganda Culture Forum. Nagamba chikozechi chuende. So Ruggedy unakulaira kende kula meeting somewhere in Mengo. Elono neye kutile ndini gidi na yongi okubanga. First of all, ye wakanye ebintu bingi nyo. Ye wakanye okubanga muno. Yaba sente zaba yimbi. Ezaba wewa jeno salimu sale. Ezo kuzimba. Abajita. Wewaja wajita te jono. Siwa gendo zimbe wewaja. Mchela videli nyali hacho. Ni wawe chimchiwa gendo zimbe. Kaye cha alimu. Awo wana Emma Karosi. Ba Ruggedy. Chechintu cha wewe gendo zimba. Wewaja. Entertainment center. Yes. So agambia center tazi yanga ko. Those 68 billion tazi yanga ko. Echila wache agambia. Ruggedy ona alumiriza na agamba muno. Ye center zaina zize. Netumbuza kusonga za hama. Na agamba hama ejeri. Ajiteka wakanga souvenir. Netumbuza kusonga za okuba muno. Azunga tate ila wamu alimbi ya ufuze, alimbi ya baimbi, na gamba ya concentrate nza kuchinchimu, ali only and only ku Uganda Natural Council, Uganda National, Uganda National Culture Forum, chaliko, manyo mnangu, nangu luzungu, manyo kunega, na kamba tu seko Ruggedy, neba chalive, okuwadiba komedia, nukuli bujingo, ne Emma Carlos Singa, wagezako kubanga watu nyonyola, what is Uganda National Culture, Uganda National Culture Forum. Tagana ni chikuwa tagana ma creative, haba kusoo wongo kuyia. National Culture Forum elimu, abantu haba kule vintu vyo nebibeza o industry, ne kamerezo kubanga zili busy. Omuli haba wandi sewe mezanyo, na haba zanyibaji. Haba wandi sewa film, na haba zanyibazo. Haba wandi sewe nyimba, neba DJ. Omuli ba promoter, omuli ba manager baba yimbi. Omuli muli mu, na haba yiyete dagala eganda. Mulimu abayimbi benyini abakoka mulimu ba producer mulimu ba MCs ebi abakubibe bivuga ekitegeza nti industry eya kibaita entertainment oba creative industry yene liwani mulimu abebifananyi abakube kifananyi nakikuba mulimu abebifananyi bino foto mulimu abawandisi bebitabo kubanga era katabo kekava mu film walona akikirira aba dancer mu Uganda so culture forum ye creative badijjele bombo ogeddeko aniko abakwata video naba cinematographer abakwata video kitegeza nti entertainment industry and creative industry yoneriwa eriwa so abatuzwe daga nabo ogeddeko abamatali matali group akulira matali haji wali akulira matali huyo ti abamatali nabo bagasa industry bachankalanya mu kuchakala kwa Waislamu ne bachankala mu kuchakala kwensi yonna ndi amatali nacho creative idea ekolibwa mu Uganda so tuli wano twagala okutereza industry mbulungi bwayo era twafunye abantu abadde eggulu ekyasoso baletawa nenga waliwo bujingo kyagenda tusomera nawe tubanyonyole kigera maso lwaki mba iso lwalero mujje wano ku National Culture Forum Secretariat ngachi at for a long time abasinga tubadde in the industry no bade myaka singa 25 nze mbadde myaka 15 so we've been trying to okutereza industry nenga of course enkoko laziba nyingi obogende no nakola bino nikola chinenga to disinze strength oba wale tulaga kati mu October na wandika ichiwandiko I think I've shared with a few of you nechwa nika president
nga tugamba through the National Cultural Forum tuina ideas ngeri kije tuyinza okutereza mu sector tetuliba balebe so bade tuina kubya balebe singa bamade mukiraba omuyimbi agende wa president ya sabasente akola chi yefako yenga ye ate wefako nga ye aba filiza millions of people artists young guys who are coming so katwagala okola ekintu ekiri sustaining ekisobola fenyini kubanga ebintu byetukoze byetuzanye byetuyimbye byetusize byetuwandise beba shooting nze amatali geba kubye we should not be paupers by now na copyright teri respected in Uganda ebintu bingi nyo so kati mukiwandike ekyo kyemujja okusoma na kibaweereza mulimu ideas on how we think we are proposed to the government and the president how the industry can sustain itself and how people in the industry can survive with a lot of money kubanga government ebadde losing taxes nafe nga tu losing sente ngafe banabitone fe na bakole different because our work is stolen or plagiarized. I think abana Uganda bali willing kubisa sulia na yenga tewali formula system we basasulira kubanga fem kupejeza fefe na batubuze banaye twagala kulaba mizigo express tujisanze one twagala na jita kubatu manya tunajita baje jiku amuzi DVD abasaje bagene bakubimoto kwa tunde. So now these are the system that we want government to help us on. Echa soka tuina betwa suggestinga chebaita private copy levy. Jitumanye ebintu ebibba waka wafinga ba artists fena. Tumanye tu computer za duplicating music zebasa zisa comedy wa zeba photocopiers discs zeba kwa film duplicating memory cards ama simu ebintu bingi nyo film za abantu kwa bila fana music wa abantu bingi so we suggested a levy that can be put on such things and that money will be there kuba statistics already zaliwo kuba wezi research yazikola Bank of Uganda Ministry of Statistics bwana byabikola we UNESCO yabisoma so nitujidayo government president bagama if you did this industry ya kufuna bilioni bibili buli mwaka. Yeah, so out of that money government ifuna taxes ayo, then a pool of money goes to the creative fund. Kubaba imbi bafumba balaba katuli mu COVID yetukubye tubale tunonya naite tuna tulaga. But once these things are implemented we will never be poor. Ever we will be building institutions in across the country. Kumega sure anti talents zidi tapped into ngazi so lachi so lokole bintu bingi. Next stimulus fund twajogera kya president na gambe na bigena maso. Kati in other words yazemwe baruwe no jina muandikira. Yaji reply in the president na gamba nti byo gambye birabye bili useful mujja gisomera na sharing na bamukumu bili useful era na instructing ministry of finance and economic planning itandikira umbagirawo ebyo bitu twakola okubiri searching ako then baandike cabinet paper to presenting kubafe ebintu to bitegera business yafe ragadi ya manyenge lijatandika kuimba nze manyenge lijatandika kuzanya mu ya mafilmu ya manyi bana wakota video ya matali ya manyi because the government doesn't know the people who are in these institutions don't know our business so kati watani so tuli because we are the experts of our own zibadenya tuwale tugamba ati no tulinga ba mulekwa ogena mu UCC, URSB, gender tuwale ngojona jitulinga tisawa ministry the president in the directive Thurubu Jingwantuka who is a member of the National Culture Forum ya koze pronouncement kwetu nagame chumu chindekene nga chumali ya mchimu cabinet nituka tuwa kubiwa COVID kwa sababu bilioni ya namo sangu na yuna akula pronouncement kwetu na agamba ndirecti nze mkose lead permanent secretary wa agenda nje mugwa sawa zino ukulawa watu pandu wana ngabada munteko na dawa minister of finance mwala ingeli stimulus fund ekole wako mumu hanguchi mbido echokuna copyright levy tino the one of the most echintu chetupada chituluma nyonyo mu industry obe chibada chituluma California tino akula wakwe nomsanga abantu yuna yuna baga uinzo kusanga umutu asala CD aina base nga kalifu afuganuwa. Nanyi ni mulimu, yandi badene base nga tegwewe gairi okola chi, ujeno. Katituwaga niti nino, waluwa musolo gutono nyugwe bateka kubintu ebyo, ebikola wakoyo. Ugene mu government treasury, nini gukomewo mu industry. Nga government mazo kuja kwa musolo, kibaita private copy levy. Tino, wongera kaka solo katini nyo, kusimu, kukomputa, kumemory card, flash disk, umutaka ule na kaulida. Mchitegele ku CDs, ugusele nizigena mu finance ni jako government, sigade nizigena mu CMOs, ni basa gabila haba imbi, haba kolachi, haba filmu, haba obutabu, nabu nabali mu art, haba creating a content. Kati ya wetu hili, president yako ze directive, ya president ya super CD nga wulichinu, nyo nyo chodina chibadeo. Ya baden sabati no fina bali yu, association nyo jolimu. Nga ye gatila ku National Culture Forum, ebizu vya febe nabiyo nga nakutani kwa biko lako. So tu konsendo bozi limu, tusabemi tubie bimu, tubelewa mu ze chensabanga azi. Chendongo. Tuli mo meetings ya tuwa dene meeting Saturday nga tuge zako kuinge jinga Minister of Health, Minister of Gender, Abaleba okula matitugula wendongo. Endongo tuge na jigulao. Nemu kugula endongo, government ya kaa kutula wansi na wengi jivagenu kugula mwendongo. Endongo wano jigula mo vitunu bisatu. Ekisokela dara,
SOPs. Bade bogera ku bantu ebibiri nga oluse ndongo tugaminga ku Afrikaana obira nabantu ebibiri ebere kusaza. Ogobira SOPs. Na ebisinga bichakalwamu nga bitono nga tibagala abantu batudde awagazi. Ebe nabyo bye tubadde tuteesaako. Meeting ekyagenda mu maaso era nga gavumenti yo nga gavumenti ebadde eyagala bagende n'okugulawo endongo nga relief package gye bagambye yaba bannabitone weeri. Olw'ensonga nti olwa onoogamba nti oyagala kugulawo endongo, no one will have a problem. Ojja kumala okugula endongo, landlord agalewo kiramu. Ojja kumala okugula endongo, so wa studio yekyanga. Kati nga baagala tugambe nti twasaba package egenda otuyamba. Sente zigenda kujja mu kabanga katono. Okulaba nti bannabitone bonna bafunyeyo akatono akabatandisa okkuba endongo yaabwe. Jjukira nti bwe baggulawo abasuubuzi, baggulawo za kedi, olwaggulawo abasuubuzi b'ekyawa ne beekalakasa. Olw'ensonga nti baggulawo, ba landlord ne bakola ki? Ne baggalawo. Kati ffe tulina amabanja ag'ennyumba mwe tusula, tulina amabanja gye tukolera, gavumenti eyagala okufuna engeri egenda otuyambamu. Ekibaita stimulus package kyetwogerako, akasente ako akajja okuyamba artist ono oba munnabitono ono okudda engulu, adde engulu ng'alina kw'atandikira. Ndoza nkize mbulungi. Nekindeeta ku kibuuzo ekigamba nti bannabitone mbeere weserewese. Buuza nja kudda mbulungi. Nabadde eggulu n'ekuba National Forum members. Eggulu kye twagenze okukola kirungi nnyo nti muzze wano. Omanyi mwagala nnyo okuripootinga ate bitali bituufu. Nti abantu abadde bagenze eggulu ye task force eyiyo okulaba nti abantu bafuna stimulus package. Twadde tugenze kuteesa butya abantu bayinza okufuna akayinza okuvaayo okuyamba abantu okubaawo. Naye twabadde mu process y'okuteesa nga ba executive be bagenze ate n'abayimbi bennyini bakola ki? Ne bajja. Si bakyamu nti babaddeyo, ne bakyamu nti bazze ate mu meeting y'okuteekateeka. Kiringa nga bw'ogenda mu kiyungu emmere netera okubeera served, n'otandika okulala ne sefuliya. Kati twadde tugezaako okulaba nti tutereeza ekintu, budget eno bw'egenda okufuluma, baani abagenda okufuna era bagenda kufuna batya. Kyetwadde tugenda okusalaasala, twadde tugenda okuteesa ekintu ekyo, n'abayimbi ne bajja. Bambi balina ebizibu byabwe, naye ng'ate ebizibu byabwe lwakuba nti wabaddewo just engeri y'obutategeeragana. Abantu abo ne tuyiya n'okuyiya transport abakomyawo olukiiko luggwe bulungi. Transport eyo twamuyize ne bamubawa neera ne basigala. Kati mu kusigala wabaddewo okusika emiggwa nga omanyi poliisi egamba babawadde sente muddeyo abakulembeze bamwe basigale tuteese nabo lwaki ati mwekalakaasa. So awo Kibooko yakoledde ki? Weyanyookedde. Kati mu kunyooka Kibooko bamwe tekyatukoze bulungi kubanga teri Kibooko ya ssanyu. Kibooko eba ya nnaku, eba ya bulumi. Naye nze njagala bagamba ekyatututa okuteesa bwe mutulaba tugamba National Culture Forum tugezaako kuyiiya ekigenda okuyamba namwe bannamawulire mwe muli nti olw'ensonga ekisudde Uganda mu bintu byonna munnamawulire bwataliddde mmere byalipooti nga byemugambye wano ate ayiwandiika birala nga twagala tutereeze system eno wana mwe mufalling into that nti olwaleero twagala tulabe engeri ki gavumenti egenda kuyamba muntu omu nti lwagadi. Gavumenti egenda kuyamba abantu abakwataganye era bwe twadde tugenze okuteesa twagenze kuteeseza wamu naye lwakuba nti munaye buli omu enjala enna bwe muluma ne enjala eno abantu balina bizibu bya landlord, bizibu by'abaana babalwadde, bizibu by'abakyala baabwe baagenda kati nga byonna binna bw'obigatta byetaagamu obukulembeze okuyamba bakusakire ekigenda okujja gy'oli. Kyova olaba nti tonnafunayo bantu bali organize nga b'olaba abakulu abali wano. Abakulu bano bayita National Culture Forum. Culture yo kyekyo ekintu ky'okola ng'okozesa obukwe. Kakati olaba bugingo ono bw'agenda okwogera aba theater ne comedians tayogerera bibye. Kyova olaba nti ebbaluwa ya president bwe yayogera teyayogerera kikye era tebannamuwa mmotoka ye gy'avuga bamuwa ebbaluwa egenda okuyamba industry. Kakati kye twabadde tuliko eggulu. Twabadde tuteeseza abayimbi bonna era wabaddeyo abantu a representing aba Uma yabadde Sindi wabaddeyo ne Vina Mugerwa kakati be baayogeredde abayimbi obulumi obukola ki obuliwo kakati kye njagala okubagamba bannayuganda bannaffe atulaba olwaleero ebintu bino gavumenti bwe beeyamba teyamba muntu kinnoomu. Gavumenti eyamba abantu abawamu abali mu sekita nti olwaleero mwe mulina ujja eyamba bannamawulire ujja singa teteesa bulungi muyinza okuvaamu nga temukoze ki temufunye kati twagala tuteeseza abantu bano buli omu si muntu kinnoomuntu ate nze njagala motoka.